Ndifiira mu basajja bannange bwalwala bamuyisa mu musiri gwa kasooli kubanga gwe guba n'ebirevu. Ndifiira mu bakyala bannange bwalwala bamuyisa mu musiri gwa ntungo kuba gwe guba n'amabeere. Ndifiira mu bakadde bannange bwalwala bamuyisa mu musiri gwa jjobyo kubanga gwe guba n'obuyira obufaanana envi. Bannange ensense busenne ate obuyobye essunsa likaayuuka. Amanya nze Kanoonya Juma omulangira w'ebukerekere era tweddira mamba kakobozi akabbiro gongolo nakawuka. Nate nkomyewo bannange n'olutambi luno oluyitibwa Nazzikuno, olutambi lw'ebyafaayo olusookedde ddala mu Bwakabaka bwa Buganda olukoleddwa omwaka guno. Olw'ensonga eyo Nazzikuno gwe nkuleetedde yaliwa. Nazzikuno gwe nkuleetedde nkuleetedde enkoko ey'olusingosingo abamu gye bayita eya mukongole. Enkoko neeyo mu biro bino mwegendereze. Nazzikuno ng'enkoko eyo teweebwa muko olw'okuba nti olusingosingo luba lumanyiddwako ebyoya nga tebiriiko. Bwe wagiwanga omuko wabanga omuwemudde, baagigeraageranyanga n'obutonde bw'omusajja. Kale n'olw'ensonga nga tosobola kukwata mukoddomiiwo n'omuwa enkoko eyo, era yawemulanga obuko era nga tegenda ku buko. Naye ensangi zino ebintu byonna biri kina abasobezanga amatooka amatono, bw'ogalya omu togamalaawo, bwe mugali ababiri temukkuta. Ne weebuuza nti ensi eragawa. Naye tukubuulidde Nazzikuno, enkoko eyo gy'olaba teyaweebwanga muko. Nkiddamu nkikkaatirize kuba abasinga mu mmwe temuwulira. Teyaweebwanga muko, yabanga ewemula obuko. Enkoko ey'olusingosingo oba enkoko eya mukongole teyaweebwa muko. Bassebo ne bannyabo, entumbo y'omugole tebeemu n'emala omuzigo mu mpomero. Njagala mukkirize nti bw'olya ekirungi okimala, w'owoomerwa ensonzi tosula mu bityanka na tope ng'ate otogonyola. Kale nno nange kale ku lusebenju ng'ery'omuwubaanya, n'olw'ensonga eyo kiwa mirembe abawo obwaliiri bw'emyaka obutotooga nange ettogero ly'obulo.